kujja kuba kino weba ne nyo muganda ngo kusokira ddala tewali kye tukolera mu katini buli kye tukola tukikola enseera ba kubanga bye tukola si byaffe era tubikola by'abantu so tukiririza nnyo mu bwerufu tubadde nga tukwatagana n'abakulembeze bannaffe abalala okuva mu bibiina byonna eby'enjawulo naye kati oyogedde ku kansubira oyogera ku kusinkana kwe twaliko ni Dr. Besigye Wakiso, yes. Hey, Wakiso. Yes, tuzenga tuogeraganya nze ekirowoozo kye ndeetera bannange ate nabo baakigula kye kisinga okusanyusa nti bwe tuba tugenda okwambalagana ne President Museveni mu kalulu mugenda vuganya si kwambalagana ye muganda wange olulimi lutwogera Luganda onoosonyiwa bwe mba nga Oluganda lwe njogedde nga lugumu nnyo ku ggwe naye nze kyagulanyi okukontana okugwisanya obwenyi okwambalagana olwo lwonna Luganda naye kale kanjogera olutonotono ku lwomanyi tugenda kuvuganya bwe tuba tugenda kuvuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga kuba guno mukisa tubeera nagwo emirundi etaano omulundi gumu mu myaka etaano yes. Ne tugamba okusinziira ku bye tuzenga tulaba twandibadde twegatta ne tuleeta kandidaeti omu buli nsi yonna yonna naddala wano mu Africa ebadde kulemberwa dikiteeta ng'oviiridde ddala ku biseera bya Moi ow'e Kenya ngoze ku biseera bya Yahya Jammeh ow'e Gambia ngoze ku gwe baakajjako kati e Malawi muba muyina okwekwata ekitole era nze mu ndaba yange ng'ekiyinza okulemesa aba opposition oba abalwanira enkyukakyuka okutwala obukulembeze kwe kwetemaatemamu ono alwana n'ono ate n'osanga aba opposition balwanagana okusinga bwe balwanagana ne nakyemalira so ne tutuukirako ne bannaffe bonnanga mwe muli ne Dr. Besigye ekyasanyusa nti nze ne Dr. Besigye twakiriziganya nti ekituufu kiri nti okuwangula mwina okwegatta n'okuwa abantu essuubi ne tukiriziganya nti kituufu tulina kuleeta kandidaeti omu naye nga tetunakaanya ku kandidaeti ki kati ku ludda olwaffe nga tugamba nti okusinziira ku biriwo kati twandireese kandidaeti nga one mupya ekyokubiri nga kwatagana n'omujiji oguliwo kuba ebitundu 85 kumpi n'omusobyo kati bavubuka ekyokubiri ekisinga obukulu nga akonekitinga n'abantu so mu ntunula yaffe nga tulabira ddala nze nsobole okukola ki okuzanya paati eyo kati eyo ensonga twali tetunabagikkaanyaako naye era naye naleeta ekiteeso nti bwe tuba tukolagana tutandike mpola mpola sokakwavula ate nga kituufu n'ekirala kye twali tetunakkaanyaako ttiimu z'ebbiri nga ttiimu eyaffe egamba nti okuwangula tulina kuwangula kalulu kuba ffe tetukkiririza mukutta abantu tetukkiririza mukwata mundu tetukkiririza mukasuka mayinja tukkiririza mukugenda ne weewandiisa n'olonda era tuze tukunga abantu kumala kati myaka kumpi esatu beeteeketeeke oluvannyuma lw'obbaggula amaaso ne balaba ebikyamu ebiriwo engeri gyetuyinza obbikyusa kwokwewandiisa ne tulonda nga tuli bangi bwe tubanga tuli bangi nga bwe tuli ng'abavubuka beebereddemu ne tukikola nga bwe twakikola ekyaddondo nga bwe twakikola ebugiri nga bwe twakikola ejjinja nga bwe twakikola erukunjiri ne Mwaruwa tusobola okukikola ku mulundi guno ate jjukira luli twali tetunabakunga kwewandiisa naye tukunga abantu ne beewandiisa ebiseera ebyo twalina of course obutakkiriziganya abannaffe nga bagamba no ebyokulonda tebisoboka era nga wabayo n'amaloboozi agagamba abantu obutewandiisa naffe nga tulaba kyekikulu era ne kati ne tugamba ffe tukkiririza mu kalulu era twagala genda mu kalulu naye nga bannaffe bagamba akalulu Museveni akabba ate tubakwakanya mangu kubanga akababyeko emirundi ena nfuna kye ŋŋamba so nga bo bagamba no tuteeke buteesi mbeera twekalakase bwekalakasa so ne tukkaanya nti bo kye bakkiririzaamu tugenda kikola ffenna wamu kuba nakyo kikola naye naffe kye tukkiririzaamu era tujja kikola baki tujja kikola ffenna so ne tugenda ne tukkaanya nti abantu baffe kuba bakere wange bakerewa Dr. Besigye nkakasa naawe wali abakerewo ne bagamba naye muganda ffe tukuwulira ku rediyo naye njala etuluma tuweeyo ku mmere ne tugamba abantu okusookera ddala tetulina ssente ziri awo kuba ffe naffe emirimu gyaffe baagisalako naye n'ekyokubiri nze ndi MP twayisa bbiriyoni 5.9 za kugula mmere mmere era erina okusooka okumala abantu naye era nga bw'okimanyi Kampala ne Wakiso so ne tugamba abantu ti ssente ezo ze twayisa
kubera byawulikira onti sente bazi bazi bia atemere bajibye ne birale fanana we ndugamba bana abantu bawulira dobozi obulide so okujja ne bagamba ne bobulya stule dobozi ne bamuita ne bamuwayo sente ne bamuita ne bamukula asirike bawulira dobozi ntubagamba banange mwe kubire ku nduru kulisamu sambu ezinatuka kumukongone kukasepiki kamwe obo ina filimbi jifuwe chumbuli chona choina obo ina ngombe jikube bama nyiti abantu bali njale baruma hira nituchi nituchi anjuli ya abantu hira abantu bade bachangena na itu agamba titetugenda koma kwe chochoka choka nitukunga na abantu ne wano kusapiensa njaga lubaga mantiba nange buli alie yu mwe na ye gezi ilio kwe kalakasa mudembe obagambo bakunga mbakunga era mbagamba no bagamba nti aina yegezi yo neri okwe kalakasa mudembe kuwa okwe kalakasa mudembe te kuganibwa uwizo kuwa mu bagambo bakunga chona chona chembagamba obamba kunga te kimenya mateka so bana Uganda baze batuletere birozo ebenja olu ku front eyo na ye nafe tetuna bakumulama tugenda mukulonda nalangirira da tingenda kwesimbawo holiday na ye tetuna kanya naba nafe kutuagala kwa hana ja wanji temu nakanya naba namu kwani atetu nakanya naba nafe fetu manyi aba people power manyi aba people power tu manyi eranze kama kuogera sebo ngenda kubera presidenti uchigera lwa kuba tetu natandika campaign nena ndi kusabya akalu ogenda kwesimba kufuchyo obukulembeze ngenda kwesimba okulembere kwanga nesi nzenze ka wamune bananga balala. So, tubadde tuchali, nenga tuchage na maso, nengkole yu. Mumbere no, Honorable Robert Chagulanyi ngoganti, yegwe. Techiraga mutimaguwa kwe ya galiza, eliva no osanga bayinzo kwa wakana na imubilo ozo. Oba, tutide munti bayinzo okutio kwe gatako no kuwa support. Okusoke oba kwe chijia chijie. Okusoke na dara, okola ekisinde cha people power kwa li kufana kanya bilo ozo. Ababantu bonne kuyanjabo tulaba nabo, tufana kanya bilo ozo. Temusobola kufana ganya biruozo mina kuba aliyo na baruoza kibana Uganda tebaina kubera na dembe lyabo waliwo abaruoza ntitechina buzibu aba erudio kutta abantu waliwo abaruoza ntitechina buzibu kugala emikutu ya radio waliwo abayino abaruoza nti Museveni aina kufuga paka walifa ebyo nayo nduuza yabo okay. Ne katife abaruoza ngabo induuza baruoza tituino kuleta yo muntu yesimbeo tumute ngafe abantu fetu mustude nga tumulese nga mukozi wafe singa bosi wafe ndoze iyo so twine ndoza nyingi naye abo abansemba okuvuganya ku kifo kino bebo wetufanaganya nabo ndoza okay yes, singa bano bachukira mu kitinge mbazi nibara niko kukubenkokola oli mwetefutefu okubigumira ngojeke byaluwa bibakuko ye by the emundu zero dana masimu emundu zange zibagamba zibankwata nazo baba asitekawo omanyi muganda wange buli government bwebanga eri rotten esobola kola buli kimu okay ulwali ulwo nga government ya Uganda police ya Uganda ngigamba ndi bangu tene mundu ne birala bibaga AK-47 minister najja omwami oyo omukadde gwaita Moses Ali ngajja mu parliament ngagamba Bobi Wine twamukutene machine gun 2 mu room ye yensonga yankubye emige jali jinzita yensonga lwaki bantu wala mukomera lya maji nebakera na wancha nebasirika busirisi tebadanga mukyogerako ngera bwe bazenga bakola abasaba na babantu baseba Yasini Kauma baseba Rita nabo Kenya baseba Dani Cheyune kakati baba uno nisawa zino madenda ba social media nga bakubi omuntu esasi wali Masaka Iruka ya Mamase yeye nkola yabwe muganda wange yeyo government je tulimu awe tuli sonze mwenzija ku radio ngano mbajagala kozesa obude bompadde nkube torch mu bikolobero mu 7 nabayekerabe bibakoze era bibagenda maso okola egwanga lya fe Uganda babikola ku batata bafe babikola ku bajjajja fe ne babikola ku batata bafe ne bamama bafe kati babikola kufe era wetu tetasa bagenda bikola ne kubana bafe chonchi kubulide wanonga tuli ku sapienza nanti mukomiwe mwandiko mususe mwandiko mie osanga bajjeri anyiryo tuina koma wa Gobera semateka ogonde na mateka. Aha. Amateka gali wa muganda wange ndi wanoku radio. Singana limenya amateka singani mukomera. Ontegera chengamba. So, nachigambye
nti tuina obuzibu wano mu Uganda na hata si mu Uganda woka buli nsiyo ne kulemberwa na chema lira soka kuko optinga media kubanga munsi engunju fumbutufe byandi badde bikuswaza okumbuza nti mususe we muino koma bina dembere tulwani ya tulwani lira namwe olabi bana maulire banonga baba kube emigo baba ase emitwe baba lemaza bino byenjogera ko si byange si badde yala nila tulia uchitegera na ye bino mbyogera ku lwabuli omu era kikakatako nawe aliyeyo wachiri okugula obwongo bo olabe byenjogera oleme just be discrediting okay tosobola kungamba kya oyogera nya amazima amazima gasuse amazima gali kusa uchitegera tuina amateeka agatufuga bwo menye teeka bwemba kyenjogedde nga kikyamu njagala okusomoza IGP Ochola njagala okusomoza Sabiti Muzei naba ku matemba bana muzi kule ku musango bwemba njogera byenjogera njogera bya bulimba kuboko musango okwogera bya kalebule nalabye wano minister ono Judith Nabakoba ngavuddeyo agamba nedda abatisa tisa mwa radio mulekerawo okukyaza abana byafuze atyano okwogerera nya lyange kubanga kyaliwo ajukanga chali PR anti munange naye bamusonse ko mugati mukamwa nemuguumuziba amaaso kati tachalaba bitufu naye abo ba minister abo mera nabo ku parliament naga popia chikolo yo nyerebiro yo nyo kegena mpola no mugamba ne ba minister bakowu ekitegeza abalinda bakowu na wabana bakoba bakowu we manjogera nabo ku side yo mukwano gwanga Newe manjo gira na yuku saidi ya echikuru mna, echikuru wetotia. Mnange siku tia, nange ntia, nange njina abana, nange njina abantu bange. Newe tutayogere mazimani agende ugogira. So, bievi mnange, mbuzechi mbuzechi lala. Sebo si gwe modulator, nze modulator gwe guest. Sinyozi okusa uko mbuzechi mbuzechi lala. Mulongo timu richeda shikaziria na mutani za kaita. Usawa emu ya kaongezi kario. Wewa wawo gambi de mkubuze chubuze ya laka nchikuze. Olimwe teftefu. Okugumire nko kola zaba no muopposition. Kati ulidi za Singa mganda. Singa batani nga against you. Nzeno. Siri pessimistic. Omuimbi omu. Atenga mkwano kwange. Kubaita Ronald Mainja. Yes, yes. Ya gamba omuntu alibu umuavu. No mkisa kulaba mubuziu. Neo mtu walibu mgaga, nobuzi wabulaba mungisa. Munange tuli mbuzibu, tutambulira mkutia. Uchigira binu vye nkola. Tebye ya gaza, nomurundi nogumu. Na yembi kola kubanga, biale mabali betuali tusubira. Abasajja n'abakyala abakulu betuali twesiga. Abasoma, na nama diguli manji gaba timbidua. Na ye, tuli wano, kubanga tuine subi. Okay. Mfuna bulonji. Mkuli. Atenja galomanyi, mtichino usicha ba oppositioni. Kumanzi, sagalo ndabe nga wa opposition. Zisiri wano kuchikiria opposition Muganda wangi. Ndi wano kuchikiria bana Uganda. Abanyigirizi wa. Bana Uganda banyigirizi wa. Bali mu NRM bali nemu opposition. Ata banyigiriza. Nabu bali mu NRM bali nemu opposition. Katikubo ngama ati wajia kukubenko kola. Simanyi wajia kola chi wajia kola chi. Netatata yewe zomumba. Kukazikuba. So zisitu nuli ya nkokola. Zentunu ila babayi nemi time mirunji. Kuba Uganda ejude abachala. Na abami, I name kime mirunji. Banu siba opposition yoka. Banu wana Uganda. So ene nsonga tujitunulide ngaba na Uganda. Yesebo. Mulongoti, mkangendo katone wa Nubia. Yesebo. Nubia. Yesebo. Evi gambo, kuna ebo Robert Chagulanyi vya yogira. Yeah. Gwenga gwe, amuberako. Na ine suyo kwesi mbao. Bwema siri ndi. Ani agendo kwesi mbao. Igwe. Dugambo just. Sina rugamu. Sina rugamu. Tebiyo. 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 Masa chuli ya kunze. Yesewo. Bisoboko wa tebisoboka. Ate wali chita soboka. Nti ya watunulira abadu gavu. Webatu ala mu Amerika anga abadu. Yes. Baso volo kukela lumune wagama tusogolo kubela free. Gababa tuwala monsi etali yawe. Nibaluwa nile dembe yawe. Nibaluwa mugudu. So katife wanabali mu Uganda kibacha nakunyonyonywe tuba tuluza tusoba kuba mu mbere ye umusajja yagena msiko nakwate mundu najja na wamba government katuli miaka 3 mwena so kisoboka kisoboka ya nsubira nchikiririza mu 10 ku 10 titusobola kwenunula nga bana Uganda Nubian oina masubi emyaka mingi enja ko chokola bila ko utalikano Dr. Kizza Besigye yeah. Azatu gamba tulonde bisigadde tubimulekere Bana Uganda ni tuwaga. Seyana atugamba. Aulutubuwani. Besije. Yeah.
Finaba na yugana netukula chi, netuwaga. Honorable Robert Kyagulanyi, omuwa garantichi, oba ina garantichi. Egamba, ntibano, batele dewo omugongo, bachita kuiwa omugongo. Bayiri dewo omugongo. Bana amulwani asinga bamuwa kaluluka bamuwa bululu bwe mu 2022 mugumu yeah. Ngai baba Dr. Kizza Besigye mu 2016 inti bana Uganda bana asomulwa yanga itogerya kati ababoda bebanyigiriza bobe nyine beberi amuru kwa meeting je bali mu Rugogo bama abakulembeze ne bewayo mu police tubade ne bana bya bufuzi batugamba ABC kati mutu weyo abantu baleke bakoleche bana Uganda benyine nga bacheri amuru kwe yeah. Igwe ne ona bero bati chagwe muina bukakafu chichi na suwichi intibaji ya bayi mirile mavega. Kati chino techiri about Bobi Wine unaripo Kyagulanyi oba Nobian. Chiri about muna Uganda. Okay. We muna Uganda wako zeoche. Nti watunulira NC nga notunulira Sudan. Techatu wala mkulembe zomu. Na ye abatuze bense yobasi tukanga abantu. Mugati bugati. Chitegela. Mm. Nti kati bana Uganda tuve kwecho tungatulo uzanti gundi ya jachinko lira. Chote koledi tebagenda chikolera. So mukana akaseera tusitukenga bana Uganda. To demanding for freedom. Okay. Tuna okwenunula tunokulanirira dembe lyaffe. Kubanga mu byalaali tuli mbuwambe. Okay. Ya tuli mbuwambe era buli muna Uganda. Yonna gyali totunulira Kyagulanyi nga Kyagulanyi. Wetunulire nga gwe okozeewo ki. Bangi bajja kwogera nti Kyagulanyi takoze kino. Wabesi gye teyakola kino. Na hibu wakoze uochi. Okay. Ugenze no imilia kustriti. Tegela, ntituno kujamu imbela ya katengo. Baku vecha sichemufe nane tusaa sana. Ganewe njina basilikala vugula ba. Baja ne baba gamba na imwe. Mwabachi. Fetu jane tukubama sasi vichi. Tulamenga tutekawe imbela. Mtogolo kusitukanga abantu. Nene muduka. So wana Uganda. Tulino kufamu akatenga ako. Titutandika kasta tuterwane konga bana Uganda. Okay. Omuntu omutasobola kuteka onchuka chuka. Chija twali abana Uganda okwegata okuleta enchuka chuka jebaga. Nek jolaga gwe nganda ba oyogera mpola tulinganga Robert Kyagulanyi. Enyama oyina kwebana totide kukubango na kuliranya awo. Munango olaba chona chona chechiri kasta oyimirira kumazima. Yabanji nyo waga kubi ya nga bayi mili ya kumazima. So, itisingo bukulu liga sechijo olekao. Okay. Ya nti, olino kuwela ready, uwela dalanga, ukililiza mazima, chokililiza okay. Mazima gaja kuyamba, ukuwela nga imilirengo limugumu na uli. Okay, honorable Robert Kyagulanyi. Sebo wangu. Oinabuka kafuchi, olaba na Uganda bali muzakedi, baba tulugunya nebagano kuwelu wanaku. Aba boda nebagano kuwelu wanaku. Omo ya vude ya gezako kweyo cha, ensi nebele okay. Oina waka kafuchi, oburu beba wa doktor, utadikano doktor Kizza Besigye mubire kumina mukaga. Singa wabukua, obo ina waka kafuchi, intibana wakubele rao, ngakaluka wedi. Ne wankubadofu banyo uchite kakuunze, wana wakubele rao, wana wakuyamba. Muganda wangitiba vile rao unze, nawe kenyini interviewing am studio. Njagana nawe, wade, yesu, you acting a professional, na ya mazima, you know gama nya. Icho mukisomulunji nawo kyinkonye kono banyigirizwa nase kulumba kugamba mazima sagalo belenga nabakoba nabakoba nayo geda mazima nagamba abo basiga buchayi abo basiga buchayi muganda wange bwemba mubba abantu bwemba mutulugunya abantu abantu tebagenda bagala nabakoba ne boss wo so bino byetogera mazima era tujagena maso ngatogera ku radio ngatogera ku TV ngatutukirira nabantu ne tubagamba. So, saka luchiteke kuonze, ndipo vana wakua kaluwe na kula. Zene sode yu, ngo mtu, nemba gamba vana angi, tugende wano. Mfuna bulunji, ila naba, tujaka tugende yu, nabo. So, okay. Chenja galo kugama ti, techiri kuonze, ila chovola batuga mbaba na Uganda, bebeleremu, tetuwa gamba mombeleremu, mwebeleremu, kuwa chino chiyamba gwe, yona joli, ngo mtu, wina kwebeleramu. Gwe muna Uganda, tobe ni na mwze. Ono siga zaachi Bobi, nga ndavo guwao. Inyame chaliko? Yeyusha. Ola kwa mga. Mkwale kwa simbi. Chuko meote mfa. Kastoma wa fomuluji. Tulimbi kwa limbi kwa mati we wala. Emifa. Bwana Junjune ne Rubegane Rasta. Fellow Ugandans, there has been a significant increase in
The existence of COVID-19 is scary, uncertain, and impacting on everyone, be it a citizen, a foreigner, or a refugee. Mind you, there is neither a drug nor vaccine for the COVID-19. Don't be complacent. Coronavirus is real. Face mask, observe social distancing, avoid touching. Government, electoral commission, is proposing a Twitter scientific campaigns over scientific elections. Echisoka, olimwe tefutefu okugenda musistimu eno okwesimbawo. Echokubiri. Effect chi, obabuzibu chi obuli mukulondo kwe chikachino mu Uganda. Nadana China OTT. Ebitundu nga 33% of Ugandans have access to radios and televisions. Buzibu chi obuli mchindu chino, echa government cha proposing. Vis-a-vis COVID, situation ya pandemic jetuina. Okso kira dara, tewali yo chintu chivaita scientific election. Techiri yo. Chiba angayo monsiyo na, ilate chigenda kubawo. Chitegera zizenga ngamba abantu tukuchanga abantu nadala abavubuka abo mu Uganda bagula amaaso gaabwe era abatufuka bakirabako batandika okubata ennyo tekyatandikira kuffe no era njagala okwebaza ennyo abantu sooka ba Dr. Kizza Besigye abantu ne bayimuka abantu bayimuka ne basooka kusawo tekere bayita public order management act era bwenfubuka omukulembeze gegamu ku mateeka gensooka okusuula mu kasasiro of course nga mpita mu parliament so bwe baba watekatife bwe twajja ne gujabagira onojjukira nti basooka kuwera kyo zange amateeka gagamba buli muntu agenda okwesimbawo naddala kuwa president ayina omukisa ogenda nga yeebuuza ku bantu afune ensonga zaabwe asobole ozisa manifesto ye Mukumenya amateeka polisi nenemesa ogendo kwebuza ku bantu tewaliwo COVID. Kati olunakulwa leero kubanga President Museveni atya nnyo okulonda amanyi tugenda muwangula aswale. So nagamba nayita banebe babyabakama balwabogo batalemwa n'abalala ne batula n'abawazi woda omanyi ki kakati tukoze tutya okulonda okwekiwani. Ne bagamba tukuteekemu science. Chinzonga lachi wakuita scientific election. Nebajanga wamanyi badabo Uganda babuya. Nebatandika kugamba bwate tugenda kulonda nete wali campaign. Nafuna bulungi. Babuuza lwaki mbu tutasaba na Uganda kufuna bulwadde nsonga lwaki tebalina kukungana. Chukanga wana Uganda tebagenda kulondera ku simu. Era okulonda balina okugenda ne basimba line ne balonda. Nebatandika okunyonyola mu ngeri nga temenya mumenya mateeka. Nenga ya kibuyabuya. So tuwavayo ni tubategeza, ntiyevyo tutuja bikiriza. Inaba na Uganda ni tubagamba tutugenda bikiriza. Ngambo utia, javantu tubagenda kungana, kuhuli ziganya. Omuntu ye simbio, ababuli echagalo bako lera, basa leo. Okay. Ngogama tubatangira bulwadde. Sawa zino, tu mchikubo. Genda yu kumacha, abatu wabajude. Na muli town yu na yuna. Mbade nzija wano kusapiensi ya Muganda wange. Enkumi na enkumi zaba, ntungazide iraba ndabako. Baze, genda ku Facebook, utunule. Baze batu goberira. So, ibibe na bina biya kubuza abuza kugeza kukuja kuwa na Uganda dembeli yawe. Atemba boli li dewan. Ndiye chisera chija kutuka. Bana abasajja kubabuti wacha inansonyi. Bagambe, ah, katinebio kulonda tubijeo. Kubanga, ichuchucha abaswaziza. Katibatu use, baga la gena mpali ya menti. Kuchusa ira semateka. Uwetu yongeze banga. Na vichi. Zenu njaga kutegeza nti Uganda. Katisawa zuni yewe singo kweta agira dalopu kulembeze obulungi. Lwaki ngamba bwentyo kubanga obuli olyomi obuli bwenguzi n'obubbi obwa gavumenti eno ate businze tunyigira wano twali ogende waka ogenda n'okumulimu gwo n'oddayo waka bulungi nnyo mwali temukiraba
nekati sawa zinunga nemere eribwe waka ekubula umucherabira necho techikomia omuganda wange Uganda yewoze sente okutukira dala ku butabalika trillion mukaga trillion eberamu million eberamu billion lukumi sekeza trillion mukaga ze billion kakaga ze million emitwalo mukaga ezo sente zona zeoledwa mukulwanyisa bulwadde na enjagalo kubulira muganda wange te wali dwaliro pyalyo nali banyiza kugama twazingira ne dwaliro tebasobola kugama ati ne dwaliro twalizizo obujja nedda zona babanzi be Lubowa hospital diruda te wali yonga bayola ngaba yola ki ngabe wole nsimbi nazo badogamba ezo ndalati nkugambi bano babbi bakondo uchigere ezo ndalati naika ti nkugamba zinezo mu covid ekibuzo chombuziza cha mu coronavirus yes ino coronavirus wanewafi business babirambu bizisente njagala kubuza ekibuzo wadegwe interviewer wakauli abantu bameka bafude corona mu Uganda Botuva kumpeonga kukuli. Neda, katuchiraba tubelewe rufu munange, no radio ya kadiginari. Uchegera, tuogera mazima. Wakauli ya bantu wa mikaba fude corona mu Uganda. Katonda chatu ya mbite tulina. Na ine miezi, miezi, ina ijise. Bala anganga, mwini muno uwe miezi kumi. Omuto. Wawe jinja. Na ye, abantu wabakati wanga, no uluwa liruru njini kugambi, baba kuba mtu, sasi. Erukaya. Uchegera. So tu ina bugambira abantu nti watiba de science mukulonda tuita go kulonda as soon as possible mu 7 muje mukulembeze tufune obukulembeze obugondera abantu njagala kutegeza mukana wange nti mwenu period yenyine ene je bagambira ya corona covid yes abantu babonye bonye abana ba boda batibwa umana yatuseno kweyucha omulangira usini walugembe masaka, masaka. Siyeka abantu bazibi bwo kugamba kibasuseko onoma ujukira nti abantu abanyigirizibwe nnyo akukaba kabonero kakwechawa e Tunisia eraba na Uganda kino njagala bakimanye nge Tunisia omwana omu yali mutembeyi nga nyigirizibwa government ya nachemalira naye kumako omuliro yo government yo musajja we yakoma naye mu mulangira wa lugembe yakumye ko omuliro na asirika bamuzise kiro e Masaka onku lwokutano luno wanenasa na ganda omuchala wakola musaloni yei wani se kumugua neeta uru injala naga basigenda kufa njala kuruomu kagalu kuruomu kagalu no umuchala gubaita kasuguru Joyce akiki mchala mkuru wa miaka sambu mugumu ye kumye komodilo neeta mfuna bulungi luambereno kusande eno yenyini era enansana omulongo kato na ye kumye komodilo na kolachi na sanao eno covid ba mukozi baka kosanga kabadi kutulugunya abantu ba opposition honorable zake mbaka wa mitiana municipality yajayo buji na kwata sente ze nage na nagule mere na kisiba muvera na wabana ba boda boda mugende muwe ku bantu bange bafa ba mukwata ba mukube migo ba musike nyindo ba mutulugunya ngaba mulangira mwamulira ngayogera ngaba mulangira ni kuangali so bebana abantu abatushuga bwe watu mchegera ino covid bagufude mugano wa kutulugunya na kubira mbantu na kubba mataka ga abantu genda wano ekulambiro abasinga okusenda abantu beba namaje beba minister mono covid bagenda ne bayise biragiro mulungu genda wane mulungu be mulungu kati wano ku William Street walabye abasiramu nga baba senda mu muziki tigwabwe lwachi chukabe imani beba mazoku ise chiragiro ya ati wali kusenda abantu mu covid na ati nebakola chechimu so njaka lomanye muganda wange nti kine kizibu chetu afunye cha covid ati chayono ni bwanyo nyo obukulemeze obubi obubwaba na basajja bana basajja ze njaka nyo bayita abayekera kubage mazima tewali yali abalonzeeko mu 70 bamulonda nga ko kugenda mu office ya denemu kuva mu buvubukabwe nga yibo ati wakola 2016 tetu alonda Biri kumina mukaga twalonda. Na ye walonda. Walonda chigeza ali muntu mukuru. Te walaba byaliwo. Te walaba bwe bayi wa majje ku zi polling station izo na zona. Te walaba ngabwe babbululu. Kakati ebyo bobato sola bibuza. Amini bobato sola byogerako. Wachirinze bimbuze ko bibuzi byogereko.
So ensonge yo munange bwetu bibadde abantu bali mukunyigirizibwa bana ba security operative ba muganda wa Feroi Semboga yabadde mukomera kubanga bamusanza nyumya na abantu basatu mfuna bulungi umulala mukulembeze munafe Charles Serunjoji weka mucha ba mulumbaganye mu makage mulacho ina abantu abasukka abatano mu nyumba iyo nze kenyini kama kogera twabadde wanogaba wiki ewedde nga tuli kungu tuli mulumbe lwo mugenzi afande bel nga tuli abantu nga lusanvu tuchegera egaba nimata bakwata ate bayina bugo bakute kwade kuzika kwa munamaje ngera abajenero be baliwo so wanu mu Uganda mulimu abana nebyana temuli mfuga ya mateka eje nsonga lwachi tulino kola chi tulino komya obukulembeze bwa Museveni obwamusibira mu bwa Muganda wange njaga lukusemba yu. Ngera asasira no kusasira baganda bafe wanabatibwa. Waluo mwana muto. Yawada aso mabusao. Emakerere. Bamuita Tegu Emmanuel. Yes. Oyo bamuse. Mfuna bulungi. Abamuta bebo betusa sura okutukuma. Banji nyonyonyonyonyo sija bogera. Kuna bala abali makomera. Genda wanechitalia. Tuina reporti. Ndiaba SFC. Aba abali banzi tira marua. Biba kati biba wadeni. Baba ambaza uniform za prison. Niba vila ungu. Mlimu kwa kutulugunya kutulugunya. Bana. Hira baga mamu. Hava people power. Hili komera tu alikolachi. Yamu. Na hili judi. Hava people power. Tusuka milioni habili. Ugenda kolotia. Chira ba. Bonofuna ansa katunda kumpeo. Bobby. Bobby. Oli mwete fute fokugena mukalu akali scientific. Over. Tewali kalulu kali scientific muganda wange. Ndi mwete fute fokugena mukalulu akali mumateka. Uchitegera. Atenga tu akatandi seda. Tuli mukalulu akamateka. Era njagalo koi sane guno mukisa. Okutegeza wana Uganda abali eyo. Jituwa yanjude akachiko kafe. Akagendo kola. Kusonga zokulonda. Akakulembero mchala. Weyo vugu eriba muitama sewaru kamba. Kaliko baganda bafenga basevu John Mary na balala akachika ako kekagendo tuyamba okukwatagana nabo abesimbao abagalo kwesimbao muendera yafe ya people power natwagala tusala magezi tulabenga lazima tufunani tufuna candidate omu ontegera chengamba mu buli kifo kyonna kyonna nebino byogamba buli mwetegefu gena mukalu akali scientific kineda. Bano vino vivagamba bagala kukola kalokali scientific so that declaration batuwa answer eri scientific fitu agala kaluruka dala ko okalali oba mufa mufe covid wajali batali Uganda wange nakubuze chikuzo nogano chidamu bameka bakafa covid wano mu Uganda nenja galokubulira nti akalulwa kali a bad election is more dangerous than covid and HIV combined. Mtege da chengamba. Akaluru, akachama. Wakalaba, mchinana, nikareta. Yes. Kati Museveni, na muoninga, luli nero njagalu muoninga. Kibodi ringana vu, sibi baze iba no, fetuli babubuka, bimunyi giriza okumane miaka ama kumi ya satu mwe tano. Mfuna bulonji. So, chija kuyamba gwe, naba zukuru. Okusawo kulonda okwa mazima n'obwenkanya kuba bana Uganda tebagenda kukiriza ebyo okay. Osobola tukwata osobola tusiba osobola tutta ne tusobola tutta fena mulongoti mochukisha namnya tonyezenya radio sapisa da chikazweze mwenda zizakaita kusawa ebile zakaongeza kale studio chali mune honorable Robert Chagulanyi abanji gwemanyinga Bobby Wine nange muzukulu wa Nsambo Mugabi Lubega Francis weekend yeno mauli ya gari wo nti government yeteka teka kuleta nongo sereza msema teka na daya muka muatiko chukumi kumi chigambiwa omuchase siri ogwal yabade kumukafuo na wakulo mwabade mawando wa igara ojo kuteka ne musumba minister wa urban development ngabate kateko kuleta chigambo chivaita pandemic wachiteke mkonstitution yegwanga mwebanabi afuzi na dala abali mpali ya metinelo ku government kujo kuteka ne president a term of office baziongezeyo okutuka emiaka emirale 3 nokulonda kuongezebweyo honorable tu parliament enongo sezazo nyazige na kuja parliament gwengo omuntu olowoze kitufu kyandibadde ki nero no biwagira
ekitufu kyandibadde kugoberera amateeka kyannaku nti parliament inakola mateeka naye atekozesebwa kumenya amateeka. Okisigera kyengamba njagala okubuulira muganda wange nti abaakola constitution ya 95 baalengera buli mbeera nfuna bulungi era mu eyo constitution mwe kyawandiikibwa nti mu mbeera eyakazigizinga nga abantu tebasobola kulonda embeera etegeeza pandemic ng'eya COVID, etegeeza embeera y'olutalo, etegeeza embeera y'obutabanguko oba embeera efaananako bwetyo. Naye constitution egamba nti waba tewasobola kubeerawo kulonda parliament ejja kutuulanga eyongezeeyo okulonda emyezi mukaaga eyongezeeyo okulonda ebbanga eritasukka myezi mukaaga. Nfuna bulungi nkuwulira se kakati eteeka bwe ligamba olwaleero. So parliament yaffe ne government enu ne bannayuganda kyetulina okukola kwe kugondera etteeka kuba etteeka weeriri bwe mba mulina okwongezayo okulonda kulina kubeera kwa myezi mukaaga. Kati kankubuulire lwaki Museveni ne banne tebaagala kugoberera eryo tteeka kuba etteeka lirimu eryo ligamba okulonda kunaayongezebwayo emyezi mukaaga naye bwe banaaba bongezayo okulonda emyezi mukaaga bajja kuteekawo kye bayita SOE state of emergency. A state of emergency bwebeera kuba tuli mu state of emergency kati mweyo state of emergency president aliko si abayina okufuga simanyi mpuliriza mweyembe mweyo state of emergency speaker wa parliament yalina okutwala obukulembeze bw'eggwanga naye Museveni n'obwannakyemalira bwe ne banneebe abamulya mu ngalo nga bwebamanyi tebasobola kukkiriza tteeka eryo kukola ensonga lwaki kati ateera abagala kutaganjula constitution omulundi omulala kwegamba kyabuswavu nnyo ne mu gavumenti ya Museveni ye kyayagala nga bakyusa semateeka kyayagala nga bakyusa semateeka nfuna bulungi bwobanga oli muwanvu nnyo nga naye muyimiridde naye nga mwagala kwekubisa ekifaananyi naye nga muli kusaizi nga temuli kusaizi emu yajja kutemako butemi maguru kimutemeko amaguru akakane tusobole okwenkanankana kyabukyamu nnyo tosobola kuŋŋamba nti mbeera n'omukulembeze naye nga ye ayina kukyusa tteeka ligondere ye kyayagala so si ye okugondera etteeka kakati nobwe tuyite bwannakyemalira ekyo kikyamu nnyo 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 kuba kati kikyo ŋŋamba yaha constitution yaffe bwe mugikyusa olw'omuntu ng'ate mumanyi nammwe amazima amatuufu mumanyi ekibuga kijjudde bantu mumanyi abantu bajjudde buli wamu naye kubanga omuntu omu ayagala okwemalira okweremeza mu buyinza abaffe aha ekiseera ekyo bwe kinaggwako kyekigenda okuddawo ate mugenda kuddayo era mugitaganjule mulina okuwa ssemateeka ekitiibwa muganda wange ng'osirise otidde okyannyonnyola ssebo kubanga etteeka lijja wamu etteeka eryo parliament neera abali mu kulibaga one of the senior legislators with the due respect Cecily Ogwala muganda wange eyo parliament yafuka talk show eyo parliament yafuka gabaniro lya sente nza kugamba ntula mu parliament babaka bannange bali baagala kuntwala kumpozesa kubanga nayogera amazima okitegeera kati mwe bannayuganda abali eyo togeza ne weesiga parliament eno togezane weesiga ekooti togezane weesiga gavumenti oyina gwe kwebeereramu nga gwe nfuna bulungi kuba parliament eri mu ngalo za Museveni kasita abawa ssente ababa abagezaako kaaka okuwakana ngaffe nga batukwata nga batusiba ekinyiiza mu bannayuganda mubeera eyo ku TV mubirinda ku mawulire ga lwaggulu mulina okukyusa enkola eyo ne mwebeereramu nga mmwe njagala okwebaza mu ngeri ey'enjawulo bakyali bange naddala aba booda booda n'abaana be tuyitako eyo ne batuwa amaanyi kumanya abantu abandeese wano babadde banja be batuwa amaanyi naye ne weesiri mwebeereremu bano abasajja tubasobola just baatukubisa ku titiisa ne tubeera mu kutya ne tubeera mu katengo ne bwe tu overcoming akatengo ako tuba tubamaze ng'omungereza bw'agamba when you lose your fear for them they lose their control on you. Mulongoti mwetuli omukulu omuwulidde ya kugamba bino byonna bibagamba ogenda okutaganywa musemateeka kikumi n'okwata mu Electoral Commissions Act Presidential and Parliamentary Elections Act byagamba kino nsonga yakweyagaliza yekyatajja kubanga akkiriza. Honorable Robert Kyagulanyi.
abanji gwe bamanyinga Bobi Wine. Senga tukwase gwanga lino. Bichi byoteseteso sokolere gwanga lino. Economically, socially, security wise na internationally. Gwe tugameti tubikwasiza egwanga wanogendo tandike. Bino bichebyo byoganti bino byensokera ke bireme present mu 7 myaka 3 mwena. Ensonga eyo nno nkoze bulungi ejimbuuza kubanga okumala ebbanga ddene twasooka ne twagala okubuusa bana Uganda ne tusucceedinga mu ekyo ne babuuza ekibuuzo nti okay kaakati mu bituwulidde byonna ebizibu bye tuyitamu ebituwulidde kati tukole ki ne tubagamba mufune endagamuntu mwewandiise mbere balonzi kubanga tulina okulwana naffe mundu yaffe ke kalulu endagamuntu ye mundu yo. Kizamu amanyi nti bannayuganda bonna bonna bewandiisa bangi nnyo. Kati ekibuuzo ekiddako kinkoze bulungi nti okibuuzizza wano nti moke tubawagidde tubalaze obuwagizi era tugenda balonda abaffe bwe tubalonda diru ki gye tulina nammwe mutusuubiza ki. Tutambulira ku nsonga ttaano era ne bw'olaba tuwanika ekikonde bwe tuti tumanyi nti ebibiina bingi biwanika ekikonde. Neno omugenzi Nelson Mandela yawandika nga kikondo ekyo. Ne Martin Luther King ne baba civil rights movement bawandika nga kikondo ekyo. Naffe tuwandika ekikondo ekyo. Naye mu mbeera yaffe ezina engalo ttaano zitsonga ku nsonga ttaano. Esooka. Si ze nsonga zokka ze tuyimirirako kuba ensonga ze tuyimirirako nnyingi nnyo. Naye ensonga eziri basic esookera ddala bagiyita human rights and the rule of law. Eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Twagala buli munnayuganda ng'alina eddembe lye nga togenda kukwata muntu mu kuba migo kubanga akwambalidde bubi. Togenda kuba muntu kibooko kubanga avuga boda boda ye. Togenda kukwata muntu mutulugunya mussa mu bbuutu oba muyisa nga bwe bayisa abantu nga bwe bayisa abantu mu mulembe guno. That is respect for human rights. Twagala enfuga ey'amateeka nga amateeka gatulamula kyenkanyi. Muganda wange nga nze naawe bwe tukola omusango ekibonerezo tufuna kye kimu. Nga nze naawe bwe tuba nga tulina ekirungi kye tukoze empeera tufuna y'emu. Si kubeera nti ono alina musaala mulala n'ono alina musaala mulala. Si kubeera nti tulina ebiwandiiko bye bimu twasoma bye bimu naye nze nfuna omulimu olw'awa gye nva n'erinnya lyange gwe tofuna mulimu olw'awa gy'ova n'erinnya lyo. Ensonga ey'okubiri tutunulidde nnyo ebyenjigiriza muganda wange ebyenjigiriza byaffe ebivunze ku mulundi guno. Education system. Mukyanga Museveni ajja education system yaffe eyonoonekedde ddala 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 ddala. Nfuna bulungi baagambanga nti tulese UPE. Kyandibadde kirowoozo kirungi. Naye bannange babeera bakyogerako bulijjo nti mu mulembe gwa Museveni omwana bw'asomera obwereere era ddala abasomedde bwereere. Government yennyini yennyini efulumye statistics nti abaana abasinga kuba P7 tebasobola nakola waka owa P2. Muganda wange tuli mu nsi ng'omwana ava mu senior 6 naye nga tamanyi yadde okola omugaati wadde okubajja emmeeza. Ffe education yaffe twagala ebeere ya njawulo nnyo nnyo nnyo. Nze bwe mba nga nzeekulembera eggwanga lino njagala abaana baffe nga buli levo gy'atuukako omwana bw'amalira P7 ng'alina both academic skills, both theoretic skills ne practical skills. Nfuna bulungi. Ku senior 4 ng'olina ky'osobola okwekolera, ku senior 6 n'okweyongerayo. Ate tetwagala kutunia jesi kusoma kwa si buli mwana yena nti agenda kusoma history, economics, physics, bichi. Nedda, fa abaddugavu, naddala okusingira ddala ffe bana Uganda tulina talanta ezitalina ina. So mu byenjigiriza byaffe, nze nga ndi president njagala okutunia zi A, esatu, ze triple A. Triple A. Emu etegeza academics. Okay. Academics si byebyo. Byenjigiriza. No si byanjigiriza. Ebyokusoma. Ebyokusoma ebyokusoma nti math, science byakoze bitya. Eyokubiri bagita athletics. Athletics mwemuli okuduka emisinde, mwemuli okusamba mpira, mwemuli okuzanya bikonde, mwemuli okuwuga, mwemuli okola ki. Tuina abaana bangi nnyo bendera yaffe abasinza ogiwanika bannabyamizannyo bannabitone. Okitegeera singa twakigoberera kuva mu ssomero ewaffe kyabeerangawo naye bigenze nga bifa kuba abatufuga tebalina na talent. Okitegeera kye ŋŋamba. So twandibadde nga tufulumya ba Kasimu Ouma bangi ba Andrew Fimbo bangi
ba umwana no mukwano gwange nyo goalkeeper wa fe yango eh ba Denis Onyango banji nabalala bafanana bwe batyo echo kitandikira ku somero mfuna bulungi okay. Ngo mwana taina kwenyuma twagalanga nebye mizanyo babisoma ulinga afuna ne degree mu bya mizanyo kuba oluvanyuma lwabyonna tusoma tusobola okubeera ab'omugaso mu ggwanga okegera sagalo yite mwana musiru kubanga tamanyi mali kubanga tamanyi luzungu kubanga tamanyi history napoli talent zinja ulu no twenza kutandika kusomesa mwana wa fe mbu the first muganda used to eat cow dung ogamba otyo mwana bana abakulembeza abatufuga beba kibagendera ba enslaving abantu bateka mu slave mentality kusawa zino twandi bade tetukia somesa bana bafe mbwe nyanja bajiita Victoria na ye bakulembeze bafe tebafayo kuba bagala bongo mu photos ekyo kusatu bakita arts sino nange kama kogera mu mwengwa okay kuvira dala kusomendo singa tu promoting arts ezo nga tichi nga omwana wa arts naye ayenkana kana ne bana abalala mfuna bulungi jojo kujja ba Bobby Wine abomulemeze singa bantandikira kusomera ku mangula bana isinga ndogo lyawo nandi bade Michael Jackson chegera na abalala nova waliri Uganda basi nova waliri iya basi ndo kuandika bendera ya fetu ya bana ba Eddie Kenzo tuli abana bana ba Mickey Wine tunulira ba Nubian nili bali wano okitegeera so ebenjigiriza byaffe bwetwagala obikolako ebenjigiriza nandibadde mbyogerako kinene nnyo okay. N'okusingira ddala ebenjigirizo biteekamu abantu abasaanidde tokwata Justin nkutte mukazi wange mufudde minister wa education kubanga njagala kuwamba byanjigiriza no ensonga eyebadde ensonga yakubiri ensonga eyokusa ku muganda wange ate eno bwe njogerako nyinza n'okumala olunaku olulamba nga njogerako ensonga eno yeye nzijanjaba kunulira malwaliro gaffe obano ku sapiens ya boda boda nekuwa boba tuina bakutasa ofirawo mfuna bulungi nkule Moses Radio omunyimbi na chinku yafuna obuzibu entebe ne bamulete nsambya mu dwaliro ekkulu eriyegwanga is one of the referral hospitals kati basobola mukolako nga baina mutwala mu kliniki nenga kana malwaliro ke gajanjabanga ba president amini bamujanjabiranga mulago obote bamujanjabiranga mulago naye abatu fuga olwaliro tewali kubanyiza kujanjabira mulago eranga batasomesiza abana babwe masomero gaffe so twagala okutereza ebyenzi janjaba atenga si kigenda kutandikira konze kubanga bana abantu abatu fuga bali mu Abuja ne baso mukono ku ndagaano libaita Abuja declaration ya gama kya mawanga gaffe mu Africa okutereza ebyenzi janjaba tuina okuteeka wachiri omutemu agwa bitundu 15 ku budget ya fye gwanga mu byenzi janjaba niyo bisangawa biko makuru papula wano sente babanzire so twagala okutereza ebyenzi janjaba bya fye amalwaliro gaffe gaberenga geyagaza abamama ngati baina kufanga bazaala tulekera okutunyo okuzaala ng'olutalo yagenze mu lutalo okuzaala tekina kubera bwekityo muganda wange ensonga eyo kuna ensonga etwalira mu ttaka netwala ebyobulimi agriculture netwalira mu nebyobugaga ebyomuttaka ittaka sijja kwogera nnyo ku nsonga za ttaka naina woziraba obubbi bw'ettaka bungi nnyo atenga buli skando yokubba ettaka bw'oginoonyereza paka ku mulyango gwa mugu omukulu okyegera twali mu lusanja wano President Museveni kenyini yajja najja yakasimu ne yekubira simu halo hey, ani hey, na bawo aina bwe yali akubira kiwanyize kwasi bekiwanyize na chiimba eh ochegera asiba abantu ekiwani nawe tabwatu baamaliriza era abantu takali abantu nga amataka amalala bibaze bagabba kati baina mu mailo na mailo eza mataka ebyo obulimi bwe byafa byagwawo twagala biza bujja kubeta kali affe lye take lisinga obujimu mu Africa eno Uganda bajita part of Africa eyo sinsobi naye kubanga tukulemberwa bubi basoka kulwanyisa bya bulimi kubanga bayagala kufuga bantu baavu tosobola kufuga muntu mugagga bakitaffe bona bali tebasoma nnyo naye twasomera ku mwanyi musajja nga ino musiri gwe mwanyi manju nga muzinoga n'abasindika mu masomero paka ku universities meka kati tichiriwo
So twagala okuyuza enguru ebyobulimi ebyensi yaffe. N'ekirala mu kunsonga eyo yokuna twagala ebyobugagga ebyomuttaka bibeere byaggwanga. Tetwagala kuwulira wano president gagamba mbu my oil. Aga mafuta sigago president Museveni. Aga mafuta sigago. Okay. Aga mafuta gaffe ng'eggwanga. So tulowooza nti era bannayuganda balina okuri-owninga oba okweddiza ebyobugagga byabwe ebyomuttaka. Ensonga eyokutaano yakugatta nsi ya. Muganda wange bana basajja baawudde yawudde ensi. Tewali mulembe gulese kusosola mawanga tribalism ng'omulembe gwa Museveni. Genda mu revenue olaba abantu bonna bwe bafaanana oba owulira olulimi lwogera. Ate si mu revenue ka. Buli kitongole ky'eggwanga mu magye, mu poliisi muli wamu, obusosoze bulinga obusosoze butemetememu ensi yaffe. Twagala okugatta abantu baffe, twagala ng'oli bw'atuuka mu kitongole kya gavumenti agamba ya eno Uganda mulimu omunubbi, mulimu omuganda, mulimu omucyoli, mulimu omuteeso, mulimu omusoga. Bwe tutyo bwe tuli. Kubanga eyo yali endagaano mu 1962. Era ku paliamenti nze gye nteeseza bw'oba oyingira ku geeti ojja kulaba nga amawanga gonna gaateekebwawo awo ku paliamenti aga Uganda fenna tubeere nga tukiikiriddwa naye olunaku lwaleero si bwe kito bwe kiri twagala ekyo kitereezebwe. Of course nze ng'omuntu nnina ate ensonga zange ez'enjawulo kuba nze bwe mba ndi pulezidenti bannaye bannabitone bagenda kweyagala bana abayimbi awo baffe tetusosodde abalala no bannabitone muganda wange tulina okumaketinga eggwanga lyaffe. Uganda bwefuna nze mujja kubeera nga Jamaica ngefunye Bob Marley. Jamaica kasi katono tebalina kyamaanyi nnyo kiriyo n'etalanta yaabwe n'abantu be balina be babamanyisa ensi yonna yonna. Nze njagala nga ndi president nga buli muntu ayagala kutuukako Uganda. Okay. Kubanga ye wava Bobi Wine, ye wava Nubianiri, ye wava basita bana abalala bonna bonna. So tujja kupromotinga talent si mu kuyimba kwokka, ebyemizannyo n'ebifaanana bwe bityo. Twagala Uganda tukyuse ekifaananyi kyayo baleme kwogera ku Uganda nga boogera ku baddikiteeta Amini na Museveni. Tetwagala boogere ku Uganda nga boogera ku bakazi bafanga bazaala. Tetwagala boogere ku Uganda nga baleeta bufaananyi bw'abaana batayambadde abazimbye embuto. No, twagala boogere ku Uganda nga bajjayo ba star nga ne president wa Uganda nga naye star. Okisegera kye ngamba gw'omanyi Uganda ye bwena ebeera. Ky'olina okukola kwata bukwasi kalulu. Gendo kawani. Damu. Kwata bukwasi kalulu kawani. Nze siri. Toli moderator sebo. Anti. Oli guest. Chogambe nyanzi. Kali. Mera manyi na hawi nja kupolota. Uja kampa. So even though ifana na huyo. Bitu agalo kole na Uganda. Nebira la vingi nyo. Singa tu wade no wude. Uboli yao. Uluna kulalwe ndifuno mkiso kuchara. Ndi tanya bulungi nyo. Manifesto ya fenga weli. Mulongo ti mwetu kasono kwa kusimbe na katono nyo atewe nkoma o obaka mbulavi mkulu. Costilla Tube Industries Limited. Esida tulisimbye kuyiya katikola ebyuma kuva mu steel ebiri ku mutindo gwa waggulu ddala okugeza ng'amabati ag'omulembe, tanka z'amazzi ezitatalaga, emisumaali emigumu, emitayimbwa gya TMX ne payipu z'ebyuma byonna mwe tukozesa. Inkuruze ya magezi, insuri ya muziki, ebyemizannyo. Abuterevu nga sinabage namba masemu ya kuita ku note 755 ana 83733 ne note 784 89 89 83 note 2 njidamu ya MTN note 784 89 83 note 2 honorable Robert Shabwe nga sinabage nda wala nage namba masemu nga ibajia nine chuchenze ntunulira mu bantu ba people power nja kuwe chokula birako. Tunulira Lubaga South ewagenda Mukasa Lozias. Weka nganti abantu ba people power banji bajja ku kifo kimu Mukasa Lozias azze mu Lubaga South ne wali na bana abalala ogenda kukola otya nga gwe omutu omukulu nga semandwa wa people power okuresolvinga ekintu kino. Na kuwebale nyo sewa kusoka, chiza maamani. Kwa hivyo chito mbuzi zanti, haba NRM mungaba anji nyo wano.
Uli mweni RM? No, mpua cha kula birako. Ulachi mpe vyo kubuza. Mwenu mbuza buza nti ingato kubuza. Ya ukanchitereze. Nti... Abaganda bagambe biwoma bigwawo byocha. Mfuna bulungi. So bolaba ngikiruzo kize ngabantu banje abachetanira. Okuli abo kiba kitu. So kubanti abantu banji nyonyo abitanide people power. Era abayagala okwesimbawo kubendera yafe. Icho no kituza amaamani. Na era tumanyi kibo abantu bebesimbawo ngabanji nyo chinza ate okuwa abo bituvuganya